Mutia begin no bitia mwasuze mutia mwabale kwe kumira kureka TV mwabale kutuagala butelevu mwena wasinzideje msinzide mkasera kano osinzide wa oliruda wa jonda bida oliruda wa jewe kanyiza record TV ama streaming live on Facebook. Thank you guys, mwabale kubange chintu mchijanja waza, mwabale kusharinga, mwabale commentinga, mwabale likinga, mwabale kulindi lida program The Source Monday to Friday 9 a.m. to 10 a.m. atenga wanumbangu updatinga kwebio biona ebitambula mu entertainment in Striva Gambia Chiba Mogen de Kochia Tambu Devita Kapia Chicosa Ticheri yo wano update season nozifuna. It's a Friday. I'm very excited. Funya week but then in camp. Like my week has been so down but the week in quicker mangende terobuto butabam kakam somehow somewhere. But anyway, chikwa saganya and chigusa wana malo chigusa ngenda kubamba updating. You know me. Mbikwa tampola slow. But sure, eranga kuchikiza ntula lero zide na kuzo mwezi mukaga tuli mwezi gwa fe, ogwa kusatu tuli mwakaga fe 2020 atengo luna kulugenda kuwa rancha wambe fenero tugendo kubanga tugenda elugogo cricket over kwa gira mwana mwala Cinderella baby, the king herself. Then on Sunday tuina grand opening ya company ya Shiba establishment company wanuwagendo kubanga tu alangirida enzigula we ya Shiba mpia butele vunebi ya kabibi agendo kubanga tambuliza mu company kwegamba it's gonna be on Women's Day kwegamba even to a weekend. Yeah, to my side it's gonna be huge, it's gonna be a very busy weekend kuba nteke dok banga mne chintu nchimba berera wonze muze muchise zegenda kubanga mba chekirira nenga mkasera kano tutanikide mkaimba mtinga akaimba ngenda kucheyo akaimba kano mwatu I think the upcoming artist nakaimba bina kauli de kaine genje kanyumide ne kasansa ngamba okay let me just share the song and of course netu kabina ka akisora kaimba ka sigaba na musajja okuvewa Sasha Brighton kaimba kabala gavu video tena tebwa but I think they are working on it no mwamiwe habati shonga x1 dolothe shonga x1 dolothe shonga ngagamba sigaba na musajja webye mweko za musimanya omusajja inoko omusajja taba womu owange bwendi mko wandi bayita ne mkasera kano sobola bulunjo mko asaganya sote mchikola mune ensobi owange wa habati temuzunga manya bana bwala minegeje mu manya muloga kale no wange mumuloga nyabula alinga ye ya musoka ko kwega ibintu bye wunyisa anyway ne tuvayo ne tuwanga tugena mukayimba ka kayimba cha wakazeko David Lutalo tugende yes David Lutalo tugende mba denja gala kubanga mba ingiza ko kumudu ya weekend then butele mwe tuvide tugena mukayimba kabaliwa okuve wa mwana mlezi amanyidwa nga Dr. Jose Chameleone eranga mukasera kana ali mukwete kina tekera concert ye tandiso kubanga ebinda binda rasonge miezi jiduka enainga sera kando atemnanga kaimba ko kikatusiza kusawa ya fe eyo lunako lolwa lero nkwaniriza mu program da sosa nga tutandikirewo atefenda wamo era nga mukutandika ngenda tandika naba aba celebrating nga amazali wona kolwa lero nga bwentero chikola nsokera mu mwe bantu bange happy happy birthday banage mwe bali kubanga mukula moyaza again more blessings but of course ambera wono bubako bwenja ulo era ngo bakabolwa lero buva Eri mwana mwala manyidwa nga Aida agamba hello queen, I'm your fan dear from Mukono, please help me wish my daughter a happy birthday. Eranga yazalidwa yazaliwe na kuzomwezi nga mkaga omwezi gwa fe ogwokusatu. She's called Angel and another thing omukulisize okuzala baby boy bambi. Thanks nja kuba musanyufu nnyo nga okinkoledde nkwagala nnyo queen wange. Abadde agamba amanyage ye Aida eranga ayagaliza muwalawe amanyidwa nga Angel amazalibwa amasufu butelevu namukulisa n'okubanga munange Yesu uliddewo omwana w'obulenzi mu Buganda tumuyita musika era nga gamba amwagalo kamalobu kamazi era nga kasubire nti nsobodde okufuula omusanyufu mukyala Aida kubanga obubaka nsobodde okubanga mbuyisaawo so Angel yona joli mami Aida akwagalo kamala era nga gambye happy happy birthday kulika n'olutalo lwaleba kama wa amanyi okubanga yasobodde okubanga kutusa komusika na fano cricket TV tukagaliza mazali wa malunje happy happy birthday yes mwana muwala Angel naye nga mkasera kano howe baka bwafu badde bwenja bulo atenga be mukono mbatumiddeko mwe bali kubanga ekintu mu kijanja wa zambo bali kutwe kumirako era nga mukutandikira ddala ngenda tandikane omukulu Dr. Jose Chameleone omukulu
no holna kuraba de ragulo brigadier general kasirye gwanga bwe yafuse ensonga all over social media ora interview yakoledwa butelevu yayogeredde bintu byabadde byenjawula abamu ne bibanyiza abala ne bibasanyusa abamu ne bamunyumirwa omanyi muntu wa gwanga moyo wa gwanga abamwagala bangi naye atera n'abamukyawa bakye nabo bangi so abamu babadde happy about the information gye yafulumiza mukamwaka abalala tebakisanyukidde and of course ngenda kuba mbapdeti ku nsonga eyo naye information eyabadde esinga okuba eyessanyu butelevu yasobodde okubanga asanyusa Dr. Jose Chameleone bwe yavuddeyo bwatyo n'amuwaana omanyi. This is a man, it's okay that dala atabera nyo in public. Even to have your nabia ansiko, Camp David 1, abera kufamu, Camp David 2, abera kufamu. Like even to be, it's either kubera munsiko wa mufarming, wabula mwe awa butambuliza. Simu ntunya abere nyo mu public, but aina impact ya munsi ya fawa mcommunity ya fea Uganda. Erasonga yomu kwa babasaji abazaba, abanaziru wanako, abasaji abayingine nsiko, lukumi renansa mwe bide, ingabageza kwa kubanga munange, baga loktere. Zegwanga eranga beba abamu abalwanira ku lusegere lwa President Yoweri Kaguta Museveni. That's why yomu kubasajja abali more respected mu Uganda nga ne President wegwanga naye yennyini bwabaako kyayogera Brigadier General Kasirye Gwanga ebiseera ebisinga President akola because what naturally no kintu ne kiyitawo. Why? Because yomu kwaba abasajja abatiika abasajja abeeyogerera amazima nti wewaba which happeninga waddenga ekibiina kya NRM wali government eriko maybe jawagira tekimuganda kubanga ajogera kechibi nti banange wadde fa abaliko naye we mugenzi wachi wacham so abantu ebisere bisinga bamwagala kecho nti ye musajja ali so open ayogere ekiriwo nga teyerumye etama so yavudde bwatyo nabanga ageza ko kuwana Dr. Jose Chameleone nga gamba yomu kubayimbi abamukolera yomu kubayimbi bategera mu Uganda kwasi mtu wa music naye at least with Dr. Jose Chameleone I'm recognizing because of enyimba ze ezibulirira enyimba ze ezirimu amakulu enyimba ze ezileta impact na dalanga olimba lumaze okubanga lufulumizibwa na dalanga kaimba esawa zino akatuyingiza kaimba kamanyidwa nga baliwo eranga gamba because of that song emuli awulira nti teka sosola myaka abato abakulu abatandika okweyiya buli muntu agenda natuka kasira na yebuza nti mwali wanga ntoba mwali wanga ntuya na mwali wanga nkuba pulani mwali wanga nezimba okutuka we munda bidde mwe mutandikidde okubanga munja ajingira everyone agenda ni yebuza chibuza cho that's why ye yalowozeza nti that song, first of all, it's going to be a hit. And again, because of the impact generator, elibu lichinomu, kajibe miyakache, akaimba ye kamulete lukubanga, kekamu kobo bimbo bumu kolela. Elanga gamba Dr. Jose Chameleone, Bobby Wine, Dr. Jose Chameleone, Bobby Wine, and David Lutalo. Bebamu kuba yimbi, abategele labe yes. When it comes to David Lutalo, oyamuagala na mwoyo gwe, wali mwakachi, but I think it was, mdozi mna kangetane mabega, mkonsa tseza David Lutalo za zenga kola every year. Butele rumu ya inviting ako, Brigadier General Kasirye Gwanga era butere nabanga apia ringa era by the way yekosa tiyo kaji yali ageze mumbula muwe butabuchanga abera kubanga ebintu bine at least agenda muko ku entertainment ye muyimbi yeke yali amchaziza kwa so with David Lutalo amwagala ku mutima ne music we naye era chimumwagaza because of the impact music we gwe kola che gwe kubeli abantu so then watu yagatide ko Dr. Jose Chameleone era nga kino chaletedde Dr. Jose Chameleone kuwa musanyufu bwatu ya rani de kwa gamba yadukidewo ku social media handle ye ya Facebook naba ngalage sanyo eri brigade ya ngagambo laba ne brigade ya jena akonyemu ntakayimba baliwo it's gonna be a hit butere mwena mulindiridde chimo kubanga mudduka mwezo gwa May ate mubenga mweyu na concert ya baliwa ransonge chintu tulabikawe tutuse kati tuchigadde olaba ne bajeno bakona then kati tewaba wakana tewaba agamba so mwena abali eyo bannange muberenga mwete kateka mwetekeretekere baliwa concert na kusomwezi ngabiri mu nda May Lugogo Cricket Oval ransonga ne legend Gwanga Muje na ebuterevu abakowoledde wamu so it was a very big impact and of course Dr. Jose Chameleone yabadde very very much proud okuba ngomu kubasajja abali much recognized asobodde omurecognizing nga ngomuyimbi owamaanyi ngomuyimbi omusufu so that is it with Dr. Jose Chameleone era nga we are happy for you congratulations because waliwo abeegomba aboogereko boogezi naye ne batafuna mukisogo kitegeera so it is a big thing it's a big deal why not celebrate it anyway bwe mbavudde wa Dr. Jose Chameleone ngenda genda